Katonda ffe ye Katonda, twali Katonda mulala. Asobola okuba nga kibooko zo zirina kubeera 39, tagenda zifuula 5. Ez'omwana we zaggwayo, era bwe zaggwayo gy'emiggo egituwonya, ly'eddagala lyaffe. In the process, kimanye bumanya nti kijja kuggwa, oba kinaggwa ddi oba ddi, naye kijja kukola ki? Kijja kuggwa. Kijja kutuuka ekiseera nga kibooko zo ziweddeyo. Kijja kutuuka ekiseera nga ebbanga lye ery'okubeera mu bupangisa liweddeyo. Kijja kutuuka ekiseera nga ebbanga lye ery'okutambuza ebigere liweddeyo. So nkwegayiridde, topapya Katonda, saba Katonda, kkiriza Katonda, weesige Katonda.